ingira muguani kumu balesemu abafuna dalaba na accident no sangolingo iliso jao kunu sayo dikoma wedi chwa no labo linga ya fude oba akaya na ngayinari ah timba disi kusubira wanu ukula uoji Si duarida. Isa wazi? Kati abano balikenda. Bali kusomero. Abana tepa umwade. Wagaza chima reports. Kati ategwe gara chori muwade. Sili muwade na ini nisonga ze nino kukusona kuralero. Asenso. Nine nisonga ze nino kukusa njaka kula mkungu wa ministry. Mkungu ministry wata sina kutu. Ono mwami alimu kula investigations. Mwetaga kubani na ujulizi kwenye nino muwa. Nae watandi soku ujulizi kwa atalimu kazi wawana. Anti ni nawo mwami, si nawo mwami. Kitegeza kwantu inakoja kudwala. Nina evidence kuba waliwe nsonge nkula ino kujugonjolwa ate kizibu yegwe. Ze kizibu. Gwe kizibu mudwaliro lino. Bwenna tusobatu watu tuna no mukungu yintu gonjola ensonga yo. Ibira bijja terera mudwaliro. Atonse seza no kunsesa. Ze kizibu ntya nya. Gwe kizibu. Dokta njagala kumanya. Bwofu ko musabo ne bakuwa omulimo gwo busabo. Amaka gafa. Ah, atigaina kufa. Aha. Ee. Church koleba maka. O responsibility ya maka yechi. Di road de waka. Abana bakula bakodi. Kati chenda byo gobusungu kukuta mwezi. Guno. Kukuta musiru atabadde mpuli yakati chechi kutta. Ee bya bintu bize bibawo Dr. Sigwe gusose. Ah. Wakati guno mwezi kwa Dr. Musita baddewo. Nti namubira wakati unako olumubweru ti weru kunyiza. Tulokuwa na kama wakakoro lunako. Ngeira kana kukambwe katike. Anti lunako lumuru waka rota di waka. Sibwe chili? Ushitike. Renada waka ni vahamu kubira ni nyizile. Olo chechikuru menyo chechikuta webo sungu. Nyinga nze nasoma kula nara ilachi. Chigeze na kuzona zo nende lubade wila mduwa lilo. Sibwe chili? Mbera yu ni nkoma oni wampita ni nzi. Ediro kuma wana ochama nyaba na wewa tunula. Atula chisiba manya. Duwabala wakodi. Okuma usa wameke waka wabosa ze ukudi. Okuma usa wameke. Siri ko domo sauta ina bude please. Oh, please. That's nonsense. Wazi je wafe no teka makago. Ngankima yonyo kubeda wongo omwami. Chicho otegeza. Mbunze odokweda doctor nina kubeda nga ni responsibility ku dwaliro. Labayo. Edwaliro lina basaba wali wote bamala. Kino to gukera bila nti nzami yuka akulire dwaliro. Kati we kiba nti nzami yuka. Nga basawo tebamala nange nve ku mulimu ngenda abantu bafe. Naye gwe Dr. Amyuka gwa Amyuka abasawo abalala byokola bya kisiru. You're too irresponsible. Yes, you're irresponsible and you know that. Abana bayitachi. Abana kati okimwe kibasazo bacha kumanyi tebakumanyi. Uwasemba byokola kubanda bo. Eh, okay, chuchu yogera kituufu. Naye ate tojaga nti nze kizibu kyeddwaliro. Gwe kizibu kyeddwaliro. Nze siwandika bakozi mu ddwaliro. Gwe example jowa abasawo abalala gye balina okugendera ku kati wagwa gwe yennyini owa example enkyamu. Kiki osuubira ku balala? Kiki osuubira ku bakozi abalala? Doctor, todda waka. Ate ne singa nno sentence laba nti nokola nyonyonyonyo nti lina ekyenjalo kyendabawo. Osanga nandi sirise. But nothing at all. Kyogamba nti awaka muli bubi nnyo. Hey, Yamawi, if it wasn't me traveling, I wouldn't be here almost. Actually, I wouldn't even be eating. Because sometimes even we forget your responsibilities of buying food at home. All in the name of I'm busy, I'm in the operation room, I'm doing this. Ila singa sikutama na kutote nkanyanga mukazi. Osanga singa binje mtata ambla waka. Nina ngeli na chenu nya chinene. Nesaba ne time yone kubula. Kakati gumikiriza kati daye waka tujja kuchogera ku nkwa mi waka sina agenda gandi nakula mukungu wa ministry. I cannot leave this place za kurugaha ntakamurebira. I swear tagenda kukulaba kuba tuli mukozi wawo tuli mpitabo naye ngani mchala wa doctor icho chidala kati da waka ngomoto. I have my reasons nine nsonga zange. I have to ndino zigonjona kuralero whether you like it or not atogenda sobola mu nino mulaba. Kati gwe gumikiriza. Okitegeere. Era sina jengenda. Era ngenda kubera ano kola byokola manyane ne manyanti wendi. Ate omukungu mwetaaga. Siya. Aina okumbulira oba okuba omuntu omulimu. Kitegeeza nti alina kudda waka. Musajja n'afumbirwa eddwaliro. Buli kimutwaliro, kimutwaliro. What is that? Who am I really? No way. Así.
gambirire wano banku gambirire wano sokolende gweye wo wali wati wewe eno mukayu jova bute teriyo muntu kubanze yenso bisi gikora nze sigenda mu toilet zino mpamvu nga wali weri mu muntu era nsoka kulingiza mweno temuli muntu nendingiza mweno temuli muntu kubanze nina ngiri jene isamu nga ndi mu toilet umu nine mbaruka je mbaruka kasagala muntu ampulire. Hey, nino tisigia tuli mtu. Wali safe? Nalua kubasi, nakutegira. Kuhanga, buvanga ngamba bia mkwano. Nga nsoka manya mkwano nabachi kwengendo kuwa. Kasita nawe vangu nitubi okusaga kati ngo mkwano ngukugangazagala bia mkwano. Nse nine mbira jindi mkasita. Tuba ni wano mpulida ni busina wenyeza kugambida. Nati katiri yechi fechiri safe kusinga toireti. Toireti? Ateteri ila ye ajayo nga taina asongo. Obanze nga batuandia museko waliri wagulunga kutuadiri wanotuveo kasita. Siri murungi na ye. Mbo inacho yogera, yogera. Obanze uruva wanonibwe mfuru mau. Uruatemba andibi yangi. Kasita, nino obuzibu kutuadiri wano. Nkwe gairi debuwa ntasa weka. Kasita, nino wakana akawala akaze. Akafumba, akali mchiyungu nono nomu walo na fumba chia yani. Na ume. Bali yoka tiabo. Akawala kajanga kanda ajenira kagala kukola neta udde ngambye nkoze ntya nange toka to sa direct ewani ewa dokita rumu nga kwata we sister wini nga mugambo manyi kwato muwalo ono muntu alireyo ogendo mugambi nti muganda wange mama yomu tata yomu nti akawala kaganda ke kanzira kwa ha nga sister ne umakatwala bwe batukeri dokita rumu akabuza bwani nti nze gundi amanya go nakagogedde muri muganda wa sister queen nti ye mama wo yomu ne tata wo yomu nti ye kasekende omumanyi kasekende aha simumanyi eganyi kitange ngate dwaliro lyo nali manyiti kasekende kitange obuzibu bwennina wano dokita rumi atandi ko kuzijamo obwesige mu dwaliro nanga mpiso omuyaye agamba kitange alabika si yanzala kubanga lye maze wanani atamanyi kitange kasekende mbonye bonye emirembe si kyalina kasekende akawala nakatunulide nga mpira sina chakakula nengamba kati kitufu nyina kulumba kasita. Kasita gwe katonda wange sawa zina. Akantu kali gendo kakambo walili. Kani? Akakawala. Bambi gwe galiride kasita. Na yanti kati obuzibu obuliwo. Bwe bibanga biri mu dokita rumu. Au sigenda kuyamba. Kubanga nze ne dokita rumu sawa zina. Twayawudde. Era tayagala kuunda baku. Buli lwanda babwati arabika anyumirwa nyonga amfulumye wano ngenze mpuzuma ate lwaki tuline ensonga zaffe era kusawa zino tulinga bora bono alemedde mu ntebe nona ajagala nti ono ayite eno nona ayite eno buli akati awo obuzibu bwa amaanyi nange dokita rumu sagala nkube ko kimunye kasita nkwegayiridde togenda wa dokita rumu ogenda wakawala. Oyagala ngende wakawala. Akawala kobo ogenda ofunga noka kambo ekambo walide kasita ngenzo okulaba ngwano kudwali rusinawo muntu gwensobola kugamba muntu kintu kifanagana bwechi. Echo rais. Hey. Akawala satika inaji. Tewali. Gende okalunde kasita. Kakambo walira kave wanu. Kati seti se kave wo nange efune emirembe wano sicha inawo kutunze kyenda ba. Washirike. Ye. Kati kola cho you know kola tu. Tumaliriza omulimu. Era kyecho kyenkoze kasita gendo obumbaka wala kibadde nnyo okugamba kyenkugamba. Anti sasula nawe ati kati era ndi. Kati kasita teriko. Bintu obitadde mu sente kasita. Sirina sente. Kana omulimu gwengenda ku simu tono. Wajukira. Nina okwanganga omuntu. Nina okumugamba. Nina ayo bintu bingi. Oliti. Teka muno oluzungu. Nina omutwalo okumumwa oluzungu lwaki nawe ze bwe nali mu sindika yo nayogera luzungu. Omuntu yenna kasita akyusa olulimi omanyanga afudde mu mbeera. Kati unami nino bikozesa nino kuichanga oba kweyambula ne yambule kati kasita mutufu nino mutwalo gumumwe 10 miezi nyamba kuweke 12 gendo tete kaniza kwa sister queen guma bakugobe bananga kati kati nawo mpadde yo toyiza kudira mulimo kwengenda kokora onkwatire 12 ziveko zileke ngamba ngenda kugamba mitwalo musanfu kale kati kati kwata guno mutwalo nsigaze zine 3 kwata kati zikugasa chinga bagenda kugoba kukwata rumusetu omanyeti echo chikubichikenze chiwende kushiteki kati manyanto mulimu kukuli safe neka sita kwega hili dekali wali yeli waguru wali nga kudu wali yeli wali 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 nga kudu wali nga wali kuchiyungu kudu wali simanyo umuzi haa kuchiyungu wali wefumbi na wekali ya wabla kasita kwega hili kwe sirika wefuna otu uro sirike manyo mulimu kukati kuli safe ate kwe siga kukasita kudu wali loku nani kashinga kakati akawana kesi na kwa ya Uganda kora manta kukira be manyipo na ya taku gwewe sirike kali.
Nyabo. Ii, mchara dokita. Chichi. Ingatisani sokura ba. Kale. Ii. Kutusuli domoyo. Kanya galachi. Chichi ochime wani. Ii, nyabo. Mze nkora nebao. Chiteke zaachi. Mpanyi baga ambo mulidano guo cha bili. Solid. Ensonga yonebe tuuse kubalu. Mm-hmm. Ere tuokera kuunze. Hey. Nenjireta joli. Ogezo kula nganze nkusabe buyambi wa mune jangu. Baro wange chino jangu yambe. Mbikusabe yeko. Obangu yeko mlanga tineta buyambi. Aira size kuyamba. Kati mvida. Nzize kubu uzako. Ngindi. Mugaba antuma tina kusaba kumkunda msiyahu. Tina chikusaba. Nye sasira omvide ojendi. Pasi nabi kusaba ku. Hadani maenzile kubu uzako. Zangambe kwa mbuzeko. Neno nyabu, tonyo omanga muntu, kubanga nange nsobola okubako kyennyamba balu. Asobola okufuna obuzibu bwonna nga nze ndiwo, oba atala ntuse ku madaala ngawo, naamenye koku, oba naafa. Ai cha. Ngani afa? Omwame wange ngafa. Gwengo kula ki kunsi jo omwame wange okufa. Kala ga wallahi ino musoka yo, mwamami ngonafa, ne muyamba ga gwera gwa muyamba. Nyabu yali atafa. Buli muntu afa okufa tika. I don't care about kufa kuteka nenga tanya soka yo. Kwa ino soka. Ginawe kenyini ofa. Anangi. Gundi tonyiza. Tonyiza. Inze no mwami wange anyafa. Fenga tufa. Inze nga Priscilla nga afa kakwa mungo nkwatako. Ngo nkwatako ngo nyambla mbido vyo yambla bakazi. Mbubafu domu kwanika. Uyambulenzo ndabe. Ngula solo chikiri zanze. Nyabu unja kusiba kukale tau. Hey. Gundi mani banja, ilampola. Kumera banja wa ichu nyabu kankumuli. Naiba ogera, uja kufa, nienze mba aniliza mugwani. Katilo lero fawa joku kwa aniliza. Mfawa gendo kwa aniliza, yu mwema gagiyo kuko lako. Ani kwa manila, mbo mbara kuza muyamba. Look at you, just look at you. Chicho solo kuyamba mwami wange. Chicho solo kunyamba, sincerely speaking. Wansango mirembe janja, whatever, I mean, just my peace. Actually, I even have a lot of stress. You're coming from nowhere. Sikuina kubuzi wera mo peace yo. Ati vida nyesasira. You're taking away my breathing space. Chali, kangen. I can't, you're still standing here. Bo kangen debo, bo jile mbina bina bwoti. Vida, nyesasira, bantumo nyesasira, nina, I have a lot of problems. Nina bizibu biange binji. Maybe they say could do a little one. Now, if you put your so Olim Kula Gambari Gazoli one or Jawan. Onera Gamo or Manida. Mamma Tofu Marty. Yes, I'm just asking. Do Jizabat when do Jizaga? Look out the kind of sun as a brush. Now, we have your crook. Look out, Jenda. Nantaka question. Carabob Tilly Wakaranik and Kambani. Maybe the baby Tatavia could cut. What? I'm going to go to the wardrobe. Obuzibu bwakuse da. Buzibu cha. Obuzibu niko kudwalira wano. Ha? Ato omuchala takubye enkambi wansi wali. Muchala wo. Enkambi ajikubye kudwalira lutalo lwi wano luzibu nnyo. Ngoro chichi. Nze buzibu. Aha. Agambye lukwago talina buzibu bwonna mu dwaliro wano. Nze buzibu. Nze buzibu wedwaliro lino. Era enkambi ajikubye mu restaurant. Ayagala kulaba mukungu wa ministry. Ani ya mbuli denti wa mkungu wali. Bida kabiata ambu denda. Loso mkungu ya jama zewa ni naku. Yafu nye da mubantu. Ayagala kula mkungu, nze buzibu we duwali lo. Otegede, nti nze, amakana gavako, amakana gafisa, silabidida waka, sisula waka, ndawika, nsula kubasa ububa. Nsula muduwali lo wano, mbela kubasa ubawana. Kacharina, okubiga ambu mkungu. Na yu musasira mungu umuchala kubanga haba kuetaga, yeta gogudo. Na yu na atamanya chichichi ni mudua liyo. Na wa sawa waliwo tebako na chi, teba mara. Atabuse te, talu mikakomo sala agamba ya ya gara kulaba chintu echi kugira na mkungu. Na yu kakati hivi nambi tege de, ogenda koro tia, oba tukoze tutia. Katiza chemba dentesa, chino gochi sokona. Wango limu kwa nungu.
akumanyi munja atali nawa akimanyi uri mukwano gwange yiye amagezi gonaga nyamba omucharo yave mutwali na yo mukaza atabusi aveo ngatanalaba mukungu wala biro mukungu omumanyi yabuli kya jamaso akakalamu kamufukira akati awandika akakalamu kuandika ali nacho chiba kikana tuletira buzibu nyo mushege omukaza atabusi awera wano awakawasula wo abana tubalabirira ndudu osula ku malwaliro emyeze emeka mukeba nange nze ninoko ensonga nino jimuga manti ekizibu siru kwago ekizibu gwe kati nyamba Ogambye ali ludda wa ali mu kantini we tulindala kati bwegenda osobola okunkolera ku nsonga eyo kantuke omulabe ensonga eyo mutasa einaku gwange wautalabye mu kama wa mumbeere mukama wange ebintu bino byetaaga kukwata mu ngeri ya kisajja kikulu ebintu byono saagala akwononera ennyo na budde kati omanyi kangene ndabe madamu kasi kale madamu mumalirize naffe tumalirize kino kubona yo nsonga tuli bawamu ate waliwo obuzibu kati wali naye mbiranye eriwo kubagwe mukama wange nakwetondera era nonsaasira ebyo nibi n'ogamba masikini ya Mungu ebeera awo naye omukulu ono alina obusungu obwettumbiizi kubeera naye namwetondedde naye ndowooza okwetonda kwange kwafudde ettogge kubanga ye akyali waggulu nnyo tayagala kundabako ansabira kufa alombe dduwa nezakamulali okwo simanyi lwaki aŋŋenderako nnyo bwatyo kaakati buzibu ki nanti munnaye kino bino byenajira byenayogera byanfubutukamu naye era kasiiga nnyo nakugamba njagala ensi eno gikwate bulungi kasiita ensi eno si nnyangu eno ensi tulabe endabe teyina nnyini waayo gwe omuntu asobola okubeera awo n'olowooza oli wa kitalo n'olowooza oli munene naye eno ensi ogiyitako buyisi tulina kubeera bantu balamu eri bantu banna ontegera bulungi katini gwojja nooza ndi w'amaanyi ogiriko katono ogivaako enkya n'ogenda bangi bameka bavuddewo wano Saddam Hussein nga yalimyogera ku Saddam ensi yonna ng'emutya ontegera Bin Laden aliwa aliwa ne bubuze wano waffe waliwo omusajja ono eyaliwo w'amaanyi ennyo ono gwe bayitanga Mobutu Sese Seko wazabangakuku owekongo yeti waki bamuyitanga kuku anti kuku anti yategeeza nti yempanga mu miseera tali moroko tayimiridde wakuku wazaseera ali moroko bamuziika ayimiridde otegera bulungi ali ku tabu otegera bulungi kubiire ngozi wane waffe wa wano amini aluwa amini yafufugaza ku nsi eno mulimu nensi gyokyagenda nga bamanyi yaliwo nti yakyaliwo ninga yafadda tulina babalala ba ontegedde bulungi oboti aliwa gamba muganda mukwano gwange ono yakagenda olanya oyogedde ku olanya mukwano gwange olanya yafudde nga asaaga yagenze ontegera bulungi kaka kyenjagala otegeere kasiita ebigambo obanga obyogera manya w'okoma manya kyogenda ofulumya kikosaanya Chogendo fulmia chiku yamba chi.